Paramenti ya Uganda ya kusabire gwanga mukusaba okutegekebwa kwa buli mwaka okomulundi ogwa 2023 ngenda kusomwezi munano omwezi ogujjo gwe 10 okuwonge gwanga lina eri omutonzi alivunusa ebizibu bingi biriita mu ensangi zino. Omukubiriza Paramenti ya Uganda Lokoli Jacob Olanya agambye nti okusaba kuno okwakolebwa mu ngeri ya kinnassaayansi olw'ekirwadde ekya COVID-19 era ababaka batono nnyo abagenda okukwetabamu. Jacob Olanya agambye nti okusaba kuno kwakolebwa maka kwa kubeera maka goba Pulezidenti Entebbe ng'ababaka ne bannayuganda abalala baakukugoberera nga bayita ku ntimbe za TV. The theme of this year's national breakfast is responsibility before God and man. The keynote speaker will be Professor Visal Mangalwadi. Guest of honor will be His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. And the host will be Jacob Olanya, except that I'll be hosting at State House this time. Due to COVID pandemic, restrictions and the need to accommodate other branches of government, the business community, civil society, and the international guests, Parliament will be represented by a limited number of members. Olukiiko lwa minisita luyisizza ekiteeso ekikugwira gavumenti ya kuno okuddamu okuwandiisa kampuni engwira yonna mu ggwanga lino okukola omulimu ogw'okutwala abantu ebweru okukuba ekyeyo. Bannayuganda bangi ababadde bagenda ku mawanga ag'omu kyondo kya Buwalabu baze beemulugunya ku kampuni ezibatwala okukolera ebweru n'ezimaliriza nga zibakozesezza emirimu egy'obuddu. Minisita w'ekikula ky'abantu Betty Amongi ne minisita w'ebyamawulire n'okulungamya eggwanga Dr. Chris Baryomunsi basinzidde mu Kampala ne bakakasa ensonga eno. Tukola n'obwegendereza nti kampuni ng'oba tukuwadde license okola omulimu ogw'okutwala abaana baffe tulabe tugoberera amateeka. Kijja kuba kyangu nti bw'oba okoze esobi license zigenda kugikujako kubanga twagala nti abannayuganda baffe bwe bagenzi wabweru emirimu bagikole bulungi. Tetwagala ery'okubba abaana baffe bajjako sente ate ngu temuyina emirimu. So kubanga emabega wabeerawo ebizibu kati tetuyimiriza za kampuni zino ezibadde zikola omulimu kubanga abaana bamu abagenda bafuna ebizibu eri mu Middle East na ye twayingidde mu nsonga enu tukiriza minisita ntagulewo okuwandiika ebibiina ebipya ebyagala kukola bizinesi. Bane era abannyonnyodde nti gavumenti ya Uganda esabye abantu bonna abatwalibwa ebweru w'eggwanga okuba ekyeyo beegenderese nnyo kampuni ezibatwala. Minisitule yalese ekiteeso ky'okugamba nti tuteekeko application eza kalimagezi zetugenda kukozesa nti abaana baffe abajja kubeera mu Middle East abeere n'essimu kati wafuna ekizibu asobola kukozesa application eyo n'ategeeza minisitule oba kampuni eyamusindika oba embassy kati gavumenti n'emuyamba mu kaseera kubanga emabega abaana abadde bafuna ebizibu n'osanga nti bakaaba basindika messages ku WhatsApp lubali abajje ku essimu abaana babakozesa n'abamu bafiirideyo kati ebyo byonna tubitunuliddemu kati emirimu egyakuba etambula bulungi. Omusumba w'essaza ly'e Kasana Luweero era nga yakuuma essaza ekolera e Kampala Pose Mwogerere yennyamidde olw'obukulembeze n'abakulembeze abaweddemu obwesigwa n'obuntu bulamu abaviiridde ku bannayuganda bangi okugwamu essuubi n'okwetamwa. Bwe yabadde akulembeddemu omulimu ogw'okuŋŋaanya omusaayi mu nteekateeka y'Obwakabaka eyawumwamu omutwe ekitongole eky'Obwakabaka ekya Kabaka Foundation, Omusumba Pose Mwogerere yagambye nti abantu ensangi zino tebakyalina maanyi kwetaba mu nsonga nga zino olw'abakulembeze obutaba abeesimbu n'anokolayo abakulembeze abaali ensimbi ezaali ez'okuyamba abantu abaali mu kiseera ky'omuggalo ekya COVID. Obwesige buwedde mu bantu bonna. Essente zino ezannabbanga emitwalo gweka ekumi gye baaweereza gyonna gyonna bagandi zigenda zikole ki ziyamba abantu naye nawulirayo faaza yazifunako naye ngaate faaza bw'abanga abuliddwa emmere agenda wabishopu n'amwemmere naye naye yafunako ne bamukwata nti esaba nafunako nange tokyawaayo kino kati nabo tetukyabeesiga wadde wabeera faaza era sente azikola ki aziriya kale n'obuntu bulamu bugenda butuggwamu kubanga bangi batulalambaza ne batumalamu obuntu bulamu obwo. Bishop Pose Mwogerere ajjukizza bannabyabufuzi nti buvunaanyizibwa bwabwe okuzza emitima gy'abantu be bakulembera benyigire mu nteekateeka nga zino ezigasizaamu abantu naye yanzaba eno olw'okubiriza abantu okuyamba abantu abafa olw'ebbula ly'omusaayi. Omwami wa Kabaka akulira Ssenkulu w'ekitongole kya Kabaka Foundation Omukungu Edward Kagwandagala asabye ekitongole ekivunaanyizibwa ku musaayi kya Uganda Blood Transfusion Services okwongera ku bungi bw'amaterekero g'omusaayi mu Buganda abantu ba Kabaka bakoma okutindiga eŋŋeena empanvu nga banoonya omusaayi. E Masaka tuyinawo bbiri
kubanga obuzibu bwa musayi tusobola okukunganya ne kubeera ye nakasero n'omuntu okubba emubende eri wansi ng'ayagala omusayi ayina guno na nakasero kubanga emiti yana tewali blood bank emubende tewali lwe lutalo lwenwanako n'abakulu abo nti kabaka kyayagala kwe kukunganya omusayi gubeerewo kyokka ne blood bank azisemberere abantu kubanga omusayi guyinza okuba nga mungi naye omuntu waabiire emubende agunoneeni okugenda okugutuusa ng'omuntu akoze eki afudde. Enteekateeka ey'okunganya omusaayi eddamu olwaliro mu bitundu kuli Lwemwedde, Namayumba, Kiguujjo, Buloba, Kitawuluzi, Bbaale mu Kwenda ate ne Bulenga, Kigoma, Lukwanga n'ebitundu ebirala. Ekitongole ky'obwannakyewa ekiri ku gw'okutaasa ekinyonyi ky'eggwanga ekyaŋŋaali obutasaanawo ekya International Crane Foundation kibakanyiniddemu ery'okubala ŋŋaali zonna mu ggwanga lino okumanya omuwendo gwazo mutuufu n'okuzitaasa ku bantu abeesomye okuzisaanyaawo. Edward Tomusange Kayinja akatuwa ebisingawo. Omulimu ogw'okubala ebinyonyi bino ebya ŋŋaali aba International Crane Foundation bagutandikidde mu disitulikiti y'e Lwengo era nga batongozza bannakyewa abalala 9 okwongera kw'abo ababaddewo okusobola okutaasa ŋŋaali zino ku bantu abazitega n'okuzitta nga baziwa obutwa. Akulira ekitongole kya International Crane Foundation atwala ebbendubendu ly'e Masaka, Gilbert Tayebwa, yennyamidde nnyo olw'abantu abatwala ŋŋaali nti za bulabe ne bazitta. Sizoni ewedde twasanga eŋŋaali 18 nga zatigwa obutwa mu budde bw'abantu okusiga kasooli n'ebijanyo ebirime ebirala. Era wenjogerera kati olwaleero tuli kubala eŋŋaali ziri mu Lwengo District naye nga twagala kuteekaneesera ku disitulikiti endala ezatudde disitulikiti eno okumanya omuwendo gw'eŋŋaali kubanga omuwendo gw'eŋŋaali gwakendeera mu nsi yonna. Namulema Mary Jude atwala ebyobutonde bw'e ensi mu disitulikiti y'e Lwengo yasabye abantu okussaawo omukwano wakati waabwe n'entobazi baleme okuzisaanyaawo n'asaba ne gavumenti eyongere ku nsimbi z'ebawa basobole okulondoola entobazi. Abalondeddwa okutaasa ŋŋaali balumiriza abalimira mu ntobazi nti bano be basinze okuyigganya n'okutta ebinyonyi bino ebya ŋŋaali bwe batyo ne basaba ebitongole bya gavumenti abantu bano bibawe ebibonerezo ebikakali. Bano balumiriza nti abatta ŋŋaali abamu bazitta kuzirya abalala baziwa obutwa n'okwasa amagi gaazo gezibiikira mu bifo eby'entobazi. Webale Tomusanga Kayinja. Mu byemizannyo omutendesi wa ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere ey'abakazi abatasukka myaka 20 Ayub Khalifa Kiyingi ayongedde abazannyi abalala bana mu nkambi ya ttiimu eno mu kweteekerateekera okuzannya ne Kenya mu mpaka za FIFA Under 20 Women's World Cup Qualifiers. Abazannyi bano ye Rona Regina Nantege, Fiona Nabulime, Winnie Kwatulira wamu ne Allen Nassazi nga bonna batendekeddwa ne ttiimu eno olunaku lw'eggulo mu nkambi gy'eri ku FUFA Technical Center Enjeru. Uganda egenda kuzannya ne Kenya mu luzannyo olw'okuddingana nga 8 omwezi ogujja mu kisaawe kya St Mary's Ekitende, wabula nga mu luzannyo olwasoose Nairobi Uganda yalumbye Kenya n'egikubirayo goolo 7-2. Omuwanguzi wakati wa Uganda ne Kenya agenda kusisinkana omuwanguzi wakati wa South Africa ne Mozambique ku mutendera oguddako. Ebyo nga biri bityo mu mpaka za emipiira egizannyiddwa mu mpaka za UEFA Champions League Bulaya mu kire kikeesa za leero gigenza okugwa nga Bayern Munich ekomeredde Dynamo Kiev goolo 5-0 ate Benfica n'ekuba Barcelona goolo 3-0. Atlanta ekubye Young Boys goolo 1-0, Manchester United n'ekuba Villarreal goolo 2-1 ate FC Salzburg ekubye Lille goolo 2-1. Empiira emirala egizannyiddwa, Wolfsburg egudde Madrid ne Sevilla goolo 1-1 ate Zenit St Petersburg etimpudde klabu eya Malmo FF goolo 4-0 ate nga Juventus ekubye Chelsea goolo 1-0. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Abantu 16 kikakasiddwa nti be bakafiira mu kasambattuko akabadde mu kkomera mu nsi ya Ecuador mu kulwanagana okwabadde wakati w'ebibinja by'abayaga mu kkomera eryo nga mu kulwanagana okwo waliwo n'abasibe 5 abasaliddwako emitwe. Ekibuga Guayaquil ekya Ecuador kyaguddemu ensasage ku lw'okubiri ssabbiiti eno. Abayaga abakuumirwa mu kkomera ly'ekibuga ekyo bwe baatanula okulwanagana bangi ne battibwa era baafiirawo mbagirawo abalala bangi ne babuuka n'ebisago eby'amaanyi.
polisi yakoze sabasirikala basuka mbikumi bina okugenda kwa nganga abayagabano era polisi chaji twalide kompyo runako lulambo okuzembera munteko ekomera aliye Guayaquil likumirwa mu abasibe abalina akakwate kubinja bwabayaga obuli ku mutendero ogwensi yonna banafe agesa weno bwega tubiga genzi sigala nafe ku CBS FM eyobujjajja ze Joshua Msasizi Nsubuga